kwani na mwembe iko nene bwe mamulu agala bwe badala tumate munu agala nganzira iyo nganzomesa abantu finance eh mulete kubuli obwalo buli obona obwagundi buno obwasekise obwasekise ngambye obwala obwasekise sigambye obwala obukala mukama lobozi olina umungoka umungoka Mkale. Mkale. Simba Radio. Epologoma eyedembe. Mbagambye era nakitandikiddeko wano nti emyaka 25 egiwezezza. Erese abasajja enwanguli. Abasajja embagu bagu abasobodde okukyusa eggwanga lino mu ngeri enjawulo naddala nga bayita mu music wa Uganda. Bwatyo mwabo balese ennaku zino ate mwe muli nabo besifunye mukisa kwogerako bambi. Nalaba olulala omwana gwe bayita John Black nga yanti safuna mukisa Kapalaga kunkolako Wolokoso munange sore naye nkwogeddeko John Black bwa era entalo zammwe mbadde nziraba eno nga nfunayo kakadde ne nningizayoko nendaba abaana bali kuki nenaku ezo nakubamuko ekivuluwa ne Boston. Abantu be Boston ne bajja ne bampagira nnyo bambi. Naye nalaba ekimu ku byasinga okumalamu amaanyi n'okunnakuwaza bambi ye mwami Uncle P Palaso. Kinajjukirwa bulungi nti emyaka nga 8 egiyise mu 2015 Palaso ono bambi twasindana bwe twalina oluyimba lwa translator nga tululonchinga. Naye nange nateko kibulu ku lunaku lwe lumu. Eyali omuto soma ku mawulire olabe ekyaliwo Palaso tali kiddira. Bwatyo bambi twakwatagana ne twesika ku mikono ne tuddawo. Naye ate mbandyawo omwana simanyina gye yava ngenda okuwulira nga bamuyita nawulira nga abitekisa amuyita aliyeene oba aliyeeni. Olutalo nolo lubadde lw'amaanyi kubanga okumayanga lubadde lw'amaanyi ali eni skini nalaba nga alanze ekibulu mu nnaku bbiri ekibulu ne kikwata eyo history eyo record teberangawo ate teribaawo naye kenyini tayinza giddamu ye kenyini. Choka no record yeyo teyakomyawo kuba nti no ali eni skini yateekayo olunaku ku show. Kusho kuluna kuruwa paraso na teka echivuru. Nangezo kuraba ngabana baba dene echivuru. Eranda nicheba ino kuyimbako. Eranga ndozo vachalero. Kendo kuraba ngomu waga mantumula la baba genze nzisigenda. Katingaba teke sichitegeza baba ino kusala u aningu baba batu wala kubabiri. Erabu watyo. Anko paraso bambi. Mbambi ngenda okulaba nga Palaso bamusudde ebbali. Palaso yabuddeyo nanga nti kino kintuseeko sikitegeera era bannange nze nzikirizza omwana oyo ayimba omwana ayimba Palaso yaga bannange ayimba radio mwayimba Akenzo mwayimba, Babuli mwayimba, Bakamiri mwayimba, na yeba na ono mwana ayimba. Ayimba. Nalaba alien skin inga gama di, Palaso boya mungu wa yari agana respecti. Kwe kuyita abane, abamu wagira bonava je, bamuwe respecti wamu. Na ye, Palaso na ye avudu na manange, kakati maximum respecti. Maximum.
Respect iyo. Oh my, uliko sako kawuma kani. Chana chimecho. Sichi sabola. Na yuyo mwana chemu gamba choka. Maximum respect. Maximum respect iyo. Mbambi, mpada so wange, mbambi.